Balamusiza abali ku the updates online page mwebale kubako mwebale kuberanga mugoberera ensonga Mr Update nyingiddewo sharing ayita muno waliwo hot updates ze njagala okuberanga mbatuusako obudde buno sharing ayita muno abali gule nebweya mwenda mu sharing Mr Update atuuse mubaka wa parliament wa kitundu kya Kawempe North constituency eyabesimi botuuka ombulira wosinzidde Mr Update ne nkutumirako ate ngende maaso ne updates ze nyinawo ezokya nyina ezokya never joke with the people power tosaganga na manyi ga abantu tosobola kuddira njovu n'ogiteeka mu kaveera lumbu y'enjovu buli lw'okwatanga enjovu n'ogiteeka mu kaveera either amayembe gayitamu tosobola kujeetika enjovu wetwogerera abasajja ebalemeredde amawulire gemba wa Mr Update enjovu abasajja ebalemeredde sharinga budde bonna ntandike mukyali batono nnyo njagala tuwerenga tuli bangi mbawe update zino za dakika 15 mulyoke mukakase who is chemical ali lumbuye omusajja abazitoweredde akaliro mwennake mwakolezeza abantu ba America akaliro ko mwakolezeza mwebale nnyo mwebale ddala abantu bettake akaliro ko mwakolezeza mwebale nnyo mwebale ddala abantu mu Europe akaliro ko mwakolezeza mwebale nnyo mwebale ddala keka kyatukwatiridde nolwekyo sharing ayita muno Mr Update ntandike mbabulire ti abasajja enjovu ebazitoweredde banoonya tugiteeke wa balemye okukusa enjovu ebalemye okukusa lumbu y'enjovu ebalemye okuteeka mu kaveera ge mawulire agakagwawo genjagala okubeera nga mbategeeza mwami Museveni ennaku zino zonna 2-3 yeegayirira pulezidenti w'ettake babanyamba kyova olaba propaganda tawangaala mu field propaganda ekiseera kitono nnyo abaasaanyeewo omusajja gwe bayita okero olyemu olunaku olwajjo yatugambye zinaagenda okuwera ssaawa 9 ng'ali wano mutaka essaawa 9 zaayiseeko dda ne tuyingira mu lunaku olulala tugenda kati mu lunaku tugenda mu nnaku tugende mu wiiki tugende mu myezi lumbuye tebagenda kumukomyawo wano mbabuulira mazima ekyo mbabuulira mazima omusajja ali mukulwana ali mukwegayirira baba nyamba ngenda kuswala nagambye abantu omuntu muleeta abamawulire babataddeko tabo babagamba where is the man tosobola kuteeka njovu mu kaveera kino kibabuulira mazima lumbuye afuukidde abasajja ekyambika kino tebakirabangako okuddira bateeka enjovu mu kaveera n'ewalira bapakidde enjovu mu kaveera ewalidde bapakidde enjovu mu kaveera ewalidde enjovu ebelemye okutambuliza mu kaveera never joke with the people power is stronger than a gun bulijjo kino tukibagamba nga mugaana twebaza pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu naye alina omulimu munene nnyo gwakoze mumulowooza lwaki lumbuye tebannamuleeta pulezidenti alina enku zaaseesaamu mwe temumanyi go president waffe muyita wa kusaaga big up Robert Kyagulanyi Ssentamu yetayinza kujja live nabaga nti akaliro nsesezaamu wano ayina akaliro kaseesa mu mpolampola si Robert Sure oye president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu nolwekyo never joke with the people power abasajja omupiira gubatuddemu abamawulire babagamba where is the man mwatugambye wezinawerera ssaawa 9 ng'omusajja atuusa aliwa okumanya abasajja ebintu byabatabuseeko jo babuukinze ennyonyi 3 babuukinze ku Turkish Airways ne babuukinga ku Rwanda Air ne babuukinga basajja bano banebeera bisa ne babuukinga ne ku Emirates eyo nayo nga basasula ssente omuntu gomanyi nti yazza omusango era amateeka ga wano gamwetaaga okumuvunaana ate kibabuukingisa emirundi 3 ennyonyi lwaki because omuntu kulimino teweetaaga na kubuukinga mirundi 3 ennyonyi obuukinga gumu n'omuteekako n'omuleeta ekibabuukingisa emirundi 3 kyekyaki never joke with the people power twabagamba pulezidenti waffe Robert Sure oyo pulezidenti ye yajjanga muwogo ebimu bye mulaba mwewuunya byewuunye mwemugattako akaliro naye n'agattako akaliro omugattako akaliro naye n'agattako akaliro omugattako akaliro n'agattako akaliro big up my president lumbuye tebagenda muleeta Uganda mbabuulira mazima tebagenda kumuleeta Uganda abasajja gomanye neeswanta gye beeswantamu
batambusa propaganda twamulese wali wano twamulese wali wano where is the money mbasiba sente ngaba mujjawa ngaba mujjawa mumuloza mutulaba kama tuyitambuzi mumulaba ko president wa famuyito wokusaga ebyo president byasoma katimbu nabo bayagadde mbubakose kibayita Robadoba style Robadoba style mbubadire babukinga ennyonyi emirundi esatu mbunamo bakozesa Robadoba style mama Robadoba style yaba NUP kasaweri mu Robadoba style nga togikolangako tosobola kubeera ngo achivinga Robadoba style yaba NUP mu Robadoba style bani yagibasomedde mu bukinga ennyonyi emirundi esatu mbubasagirinya babuzabuzibwe mwe buzabuzizza because mwabuzise mutugamba jjo omusajja encha zina agenda okuwera sawa mwenda nga atuse tubabuza aliwa nolwekyo bonna Uganda mbeba gumu muganda affe Fred Kajubirumbuye akyali take UN United Nations ensonga zino emazo kuziyingiramo because Fred Kajubirumbuye bwe yasaba passport ngeni bwe yasaba extending nga visa yewedde ka basajja ne bagana bwe bagana Fred Kajubirumbuye olwokuba naye musajja mugezigezi nagenda ku UN naye reportinga naganti bannange basajja baganje oku extendinga naye nsaba mu mbereremu UN mu bitabo byayo bwe tubibikudde wano wedda Mr. Update mbikula lupapula ku lupapula ekitabo kya UN Fred Kajubirumbuye kemikali erinnya lye eriri nga agenze yekubira endulu ku mbeera gyalimu n'embeera gyayisibwamu era kemikali mu bitabo bya UN mwali UN ensonga zino yaziyingidde mudda era bannayuganda mbeba gumu musajja waffe tebagenda kumuleeta wano musajja waffe akyali mu mikono gya gavumenti y'ettake gyakyalimu then nga UN newe ekola kyeyina okukola okwongera okulaba nga Kajubi Fred Lumbuye taleetebwa wano because bw'omuleeta wano oba omusaddaase nabo bennyini bakimanyi nolwekyo mawulire si mabi amawulire agaliwo naye nga akaliro kano kemugenze mukoleeza nako kakola nnyo kati ate Mr. Update kukaliraako nange ngenda kagattako era ndi mukulobinga ennaku zino zonna ndi bize nnyo nsoma rules of procedure za parliament oleeta otya matter of national importance era mugenda kundaba nange ku floor ya parliament nga nyimiridde nga njogera ku nsonga ya Mwoyo gwa ggwanga an activist political activist Fred Kajubirumbuye ensonga ye mugenda kulanga nange Mr. Update nyimirira ku floor ya parliament yegenda okuba my first appearance ku floor ya parliament ngantema ensonga ya Fred Kajubirumbuye kiwandiko mezo kipackaginga bulungi nnyo ng'ensonga bagenda okuzoogerako Kajubi Fred Lumbuye nga mwogerako era tugenda kusaba Minister Okello Oryem yeetonde olw'okubuzaabuza eggwanga. Actually, when Nabanda is a matter of national importance for your parliament, Minister Okello Oryem aina okwetonda kufuro okubuzabuza eggwanga ngalaga aina capacity, aina capability, aina mechanism esobola okuleta wano Fred Kajubirumbuye of which nga tazirina. Era nabadde neewuunyiza nnyo nti bano abasajja amaanyi bagajjawa. Basituka wano bagende bajja omuntu mu nsendera bamuleete nabadde nja batya nga neewuunya capacity capability ajijjawa. Nolwekyo Minister Okello Oryem ku floor ya parliament era mugenda kundaba yegenda okubeera nange first appearance yange ku floor ya parliament nga ntema ensonga ono Fred Kajubirumbuye si musajja wa kusaaga ne ku floor ya parliament tugenda kumudiscussingako nga tumwogerako ensetegere who is chemical ali. Nolwekyo ensonga mugenda kukakasa nti mu parliament mwasindika y'abasajja enwamuli sharing live video eno yita muno abasajja omusajja abalemeredde kakati banoonya ne kye bagamba abantu ekibula nabadde neewuunyiza nnyo omusajja enanga ayagala amawulire ngaaki. Olabe embuzi zirwana bulwanyi naga nti embuzi ya Ssegirinya erwanye n'embuzi ya neighbor we era kitwagala okubategeeza Ssegirinya embuzi ye kyekoze embuzi ya neighbor we kibadde kikambwe nnyo embuzi ya Ssegirinya egenda kukwatibwa ne Ssegirinya akwatibwe omuntu ayingira n'embisolo nga birwanye n'ogamba nti Kajubirumbuye amufunye n'atamupaledinga mba amawulire bannange eno gavumenti y'eggwanga Uganda epaledinga n'ebitaliimu ne balema okupaledinga Fred Kajubirumbuye mu mawulire gomanye nanga bwe yandyeyagadde enanga bwe yandibadde
aparedinga Fred Kajubirumbuye n'abaana kuruno yandiyise mukyala we n'ayita abaana n'ayita nyazaala we bane mubeere waawo enanga yandibadde ng'oweddi bw'alonze erinnyo enanga n'omuga nti press conference ayinza n'okugira mu pule oba gw'osaaga tebannamulaba nako n'enanga awunyiriza buwunyiriza gw'okimanyi n'enanga ali wano alaba naye update abuuze n'olwekyo kyenjagala okubategeeza bano bonna Bookero Oryemu Mwami Museveni enanga CDF IGP tebamanyi na Lumbuye jali n'ebimukwatako tebabimanyi gavumenti ya Take yokka yemanyi kubikwata ku Lumbuye ne UN bemanyi kubikwata ku Lumbuye na American Embassy ne UK Embassy kintu kitabuse bannange temukita kyakusaaga UK biyingiddemu American Embassy ebiyingiddemu komama mukita kyakusaaga kino si kyakusaaga kati n'enanga naye anoonya update sera ali wana alaba enanga ali mu fake account kwali alaba ayagala kumanya biki ebigenda mu maaso naye anoonya binoonye n'olwekyo mbabuulira mazima Fred Kajubirumbuye akyali mu nsi gye bayita Take tebannaba kumuleeta wano kyova olaba babadde bakoze olukwesikwesi bafunye ekifaananyi ekyagala okufaanana nga Kajubi Fred Lumbuye nga bagala bakiteeke ku social media bapreparinga emayindi yammwe nti yooyo naye nga bwomanyi never joke with this generation the .com generation tosaaganga nayo ekifaananyi ne tukibikula ne tukijjayo bulungi nnyo tugenza okulaba ng'asiye Fred Kajubirumbuye nga muntu mulala nnyo gwe batulaga never joke with the people power agamanyi g'abantu gasaagirangako mwembadde mulaba prezido akola prezido webale nnyo njagala kulaba wano message nga zebaza prezido manyi omulimu gwali mukola prezido waffe mumanyi omulimu Lewis gwali mukola Lewis Secretary General big up Secretary General mumanyi omulimu Secretary General gwali mukola okulanga tebakomyawo Lumbuye wano president teyeebase muganda wange honorable zaake naye tatudde bonna bali bize batinkuula ebitabo bagenda buli wamu wonna kulaba nga Lumbuye takomezebwawo bino because w'okomeza waawo Lumbuye wano oba omusaddaase era nze nange mbadde nkyewuunyiza okulaba ensinga Take ng'ekwata omuntu emuhanding over eri omuntu tibakole ki bamuleete wano of which Take tesayiningangako memorandum of understanding ne Uganda mu kuwanyisiganya abasibe okuwanyisiganya abasibe walina okubaawo memorandum of understanding esayiningiddwa ensi ebbiri ekitaliiwo tosobola bagambye Lumbuye bamukutte n'abantu 9 ku bantu 9 ne tubulwako n'okulabako omuntu essaati yadde enkofiira yadde empale olamu agendanga eggulu nga muyigga Koni ne mutugamba nti Koni tusanzeewo nga toze tusanzeewo ndaweyaye Koni tusanzeewo kaswakiike mbu basanzeewo toothbrush ya Koni nga yakavaawo gwe bayigiranga Koni bwe yababula ne bagamba tusanzeewo omuswaki gwe tusanzeewo eddagala ly'engatto nga bakamala omukubira engatto abasajja balina propaganda basobola okuteeka mu kintu kyabwe n'okigwamu nga tomanyi kati omusajja yabalemeredde kati ekifo ky'okukkiriza bakole press conference nti omusajja abalemye basirise Minisita Bookero Oryemu wayogedde before the media n'ogamba nti omusajja olwaleero ogenda mu parade ngamba mawulire ng'akomyewo wabulidde wa bane alaba ku Minisita Bookero Oryemu omugambe where is the man Minisita Bookero Oryemu where is the man we want the man kati Bookero Oryemu yadduka bame Bookero Oryemu todduka twetaaga musajja watugambye wezinaawereramu enda omusajja agenda kuba wano omusajja aliwa tebamulabako n'olwekyo bane mube bagumu muganda waffe Fred Kajubirumbuye ebintu tebijja kutambula bubi musajja waffe ajja kuva mu mannyo g'empisi because yali yeekubira ddendulu mu UN United Nations atenga United Nations ewuliriza because abali democratic bawuliriza n'olwekyo mube bagumu mbagumya sharing live video eno musajja Fred Kajubirumbuye ne wankubadde nga ali under detention nenga tali under detention mikono gya Mwami Museveni ekyo kyemulina okumanya kati nze sagiri nnyo okubeera under detention mu gavumenti eno ba mu Uganda obeera under detention mu nsi endala because anytime oba ojja kuvaayo ne bano abasajja bawano ne bafuna Lumbuye manyi bayinza okwewaana nabo bennyini kati bali wano ku the updates online page bangambye ne Minisita Bookero Oryemu eyagambye nti omusajja bayisawa mwenda ajja kuba atuuse naye ali kuno ekiro nze nasuze ku kisaawe ky'ennyonyi entebe
Turkish Airways yatuuse essawa 9 n'eddakiika 45 n'obutikitiki 3 essawa 9 n'eddakiika 45 n'obutikitiki 3 ne landinga bwe yalandinze mu ddakiika 15 abasaabaze babadde batandise okufuluma. Mr. Update nga mumanyi olukujjukujju lwange netandika okunoonyereza Kajuli Fred Lumbuye ku nnyonyi yagiddeko ne ŋŋenda ku mmeeza ya Turkish Airways ne mbagamba njagala okumanya omusaabaze ono ne bankeberera seat number gye badde bamubuukingidde yabadde seat number 12 nga ovudde wano maaso wano mbawono ababeera mu executive wano ndoze watandikirwawo ku mukono guno nga kuba mu bookingidde 12 ne bakebera nga seat number 12 yazzenjerere tewajjiddewo omuntu naye ng'ekifo kye babadde bakibuukinze nga n'okusasula basasudde babadde bakibuukinze nga n'okusasula basasudde. Kale ne weewuunya ssente y'omusolo okwononeka bwete nga twetaaga oxygen baganya okumugula. Mr. Update nze nguza oxygen ne muteeka mu ddwaliro lyaffe erya wano mu Kawempe North Hospital. Oxygen ne bagana okumugula ne bakwata ssente zandiguze oxygen ne babuukingamu air ticket ne bagisasula nga n'omuntu tajjiddeewo ne bagenda ku Rwanda Air ne babuukinga ekifo ne basasula ekifo ekyo omuntu n'atagirako ne bagenda ku Emirates ne babuukinga ekifo ne bakisasula omuntu n'atagirako. Ezo ssente bw'ozigattagatta zigula oxygen cylinders 15 abantu baffe abali mu ddwaliro wali emulago ne bafuna eddagala. Essente bazonoonera mu bintu ebitaliimu. Can you imagine? Essente bazonoonera mu bintu ebitaliimu nga twetaaga oxygen cylinders. Nze Segirinya nkwata omusaala gwange ne ngugulamu oxygen cylinders. Gwetuuka mu Kawempe North Hospital bwe baleeta omuntu nga wa covid oxygen cylinders tulina gasama tulina oxygen yamala netuuka mu ddwaliro eryamulago teri oxygen. Essente zandiguze oxygen bazonoonedde mugula air tickets ezigenda okuleeta Fred Kajuli Lumbuye. Can you imagine? Ezo ssente zonna n'ozoonoona bw'otyo. Ezo ssente nga nzikutte neziteeka mu segibox ze baguzeemu tiketi nga n'omuntu teyagijjiddemu tiketi eyo zisobola okubeera nga ziyambako mu segibox. Abantu nga 40 ne babeera empowered nga bali happy ne bakulaakulana ne basomesa abaana baabwe nga n'ennyumba bazisasula. Ezo ssente ze bayonoonye nga bagula tickets ez'okuleeta muganda waffe Fred Kajuli Lumbuye ng'ozinkwasizza n'oŋŋamba Segirinya noonya abantu abalina bu bizinesi obutono abatunda chipusi abatunda chicken abatunda amenvu abatunda amanda nembe empoweringa. Ezo ssente ne ziba nga zibayamba. Bazikutte ne bagula air tickets naye nga ne air tickets ze bagula bakimanyi nti oli tagenda kugirako. Kati ate obuukinga ote air ticket nga n'omusaabaze tomuyina mu 5 ne bannaye oba abasajja balya mmere kitugimma abaana banange mumbulira abasajja balya mmere kitugimma abaana. Oyinza okugula air ticket nga n'omuntu ne gw'ogigulira toyina passport ye nga ne gw'ogulira air ticket tonnaba namulabako ne ticket n'ogigula. Kiringa gula air ticket ng'ogenda mu America naye nga tonnafuna visa ticket n'ogigula naye nga ne visa tonnagigula. Ogenda UK n'ogula air ticket naye nga ne visa ya UK tonnagifuna. Ogenda mu Europe Amsterdam Netherlands n'ogula air ticket eya Amsterdam nti gy'olaga ne date n'ogiteekako naye nga ne visa tonnagifuna. Ne bano kye baakoze beerabisizza nnyo. Tickets 3 ze baguze bwe kibanga mwabadde mumanyi nti Lumbuye mumuleeta ekyabaguziza air tickets 3 kyabadde ki? Kati abasajja bano kamabulira akakodyo kenteze oluusi bw'obanga ogula air ticket bamanyi okusaba kye bayita passport number eri optional eizo osobola ogiwaayo oyinza obutagiwaayo. Kati ngambuuza wali ku Turkish Airways offices passport number kwerioko nga bagamba nti ate omusaabaze abalemye kuleeta ate bafune passport number. Nolwekyo bano abasajja beerabisizza nnyo. Sharinga live video eno njagala buli muntu emutuukeko. Njagala live video eno etuuke ku Minister Okello Oryem. Njagala live video eno etuuke ku Enanga. Njagala live video eno etuuke ku buli muntu yenna ali mu gavumenti ya Mwai Museveni nti beerabisizza
olwero bagamba tebalina ssente gwe weewuunye abantu abafudde emulago nga bafiira ku nga bafa olw'obutabeerawo oxygen ne n'okwata ssente zandikuze oxygen n'ozoononera bintu ebitaliimu. Can you imagine? Ng'okimanyi n'olutalo lw'olwana togenda kumalako nalwo. Mbabuulira mazima luno olutalo lwa Lumbuye lugenda kuyuzaamu internet tugenda giyuzaamu tugigabanegabane tunagizaawo oluvannyuma. Eno internet tugenda gyawulamu buli omu abeereko ne sayidi ye nti gwe Ssegirinya internet ogitutteko ki nti ze gitutteko kano ate gwe gundi internet ogitutteko ki ngitutteko kano paka antiru nga Lumbuye Fred Kajubi mumusesemye. Naye ng'abasajja we twogerera bo bennyini baatidde dde bagamba tukoze tutya. Kakati njagala babuulira ekisembiro kye baagala okukola. Ekisembiro kye baagala okukola bwe balabye nga Kenya gundi take eganye okubawa Fred Kajubi Lumbuye. Kati Mwami Museveni n'agamba tukole tutya, tukole kipingalo, tuddire Bombardier tugiteekemu amafuta erumbe ettake. Naye nga Bombardier etasobola na Bombardier zaafa ddamu alabe mabegakawo Bombardier nga basindike Bombardier tasobola na kuva wano n'etuuka e Rwanda egenda ettake. Ne bagamba bagenza ogezesa Bombardier pilot abagambiddewo nti eno Bombardier n'ekutuuka obutuuse e Rwanda si kyangu pozi nga temwagala nsire ne bava ku Bombardier. Kati balina ennyonyi yaabwe eno Kajambiya eya UPDF erimu ebitambala by'entebe mujjukira bulungi nnyo Catherine Kusasa ne Bebe Cool ennyonyi eyo bagigenderamu ewa Mwami Museveni ku faamu ekisozi ziralisiranga nnyonyi erimu bitambala eby'entebe ebyeru eyo Kajambiya eya UPDF. Kati nga babuuza pilot wa Kajambiya eya UPDF timunange tuteekemu amafuta ogipirimpye pilot agende nti bannange ennyonyi yeetaaga na saavisi. Pilot naye owa Kajambiya eya UPDF naye aganye sinza ttuuka abagambye nti eno ekinene nnyo bw'ebe etambudde nnyo eva wano ku kisaawe Kololo paka Masaka bw'ebe etambudde nnyo abasajja badde baagala muteeka ku lugendo lw'ettake mbu bagendeyo mbu bakimeyo Lumbuye. Kakati omusajja omupiira gubatuddemu baguze tiketi 3 z'abasaze Bombardier ndwadde ennyonyi ya UPDF eno ey'ebitambaala ebyeru nayo tesobola kutuuka n'egenda nedda pilot yaganye. Kati amagezi bali awo gabeesaza ntotto. Kati waliwo ngambye ne baagala bakozese ku mmeeri eno bagiyita MF Kalangala waliwo emmeri eyo bagiyita batya Kalangala ne bagamba nti emmeeri yesobola okupirimpya n'egenda ettake. We babuuzizza emmeri n'agamba nti baganda bange mundeke eno teyina lugendo yeetaaga saavisi nfu nange ogivuga okugijja wano okuleka Victoria ongivuga ngendeko mu kizinga ekirala ngenda nsattira. Abasajja Fred Lumbuye abazitoweredde. Never joke with the people power. Awo ge bayita amaanyi g'abantu badde babiyita byangu nnyo nti bagenda bayoole baleete nedda. Bannange Take newankubadde is an Arabic country naye ate erina kyetasobola kukola. Nolwekyo saagala amaanyi gabaggwemu. Katonda ali ku sayidi y'abo abanyigirizibwa. Gw'obadde okimanyi nti Bombardier zaafadda Bombardier bagigezezzaako egenda eremeddwa. Ennyonyi ya UPDF eno ey'ebitambaala ebyeru nayo tesobola genda. Gw'obadde okimanyi ekyo kyotegeera nti awo ge bayita amaanyi g'abantu. Katonda abeera nnyo ku sayidi y'abo abanyigirizibwa. Kyombabuulira mazima. Nolwekyo agaliwo geego abasajja omusajja abalemeredde banoonya kye bazzaako kibabuze. Omusajja abalemye Minisita Okello Oryem watugambye bayisaawa 9 aba atuuse wanaaliwa sajja aliwa watugambye bayisaawa 9 netugaawayo sajja atugambye essaawa 9 ti katulinde ssaawa 9 ziyise za omwenda gwayiseeko dda tugenze mu lunaku olulala genda myezi tugende mu nnaku Lumbuye Fred tebajja kumuleeta wano. Babuulira mazima. Mr. Update kino kibabuulidde ate mumanyi Mr. Update kasatandika ku nsonga tebajja kumuleeta wano because buli muntu yenna akoze omulimu gwe gwalina okukola. Buli muntu yenna akoze. Abaana mukoze omulimu gwammwe gwe mulina okukola abali ku internet buli omu akoze kyalina okukola. Bannange eno gye bayita solidarity. Munnaffe omu bw'afuna ekizibu ffenna nga tuyimirira wamu naye. Nze bwe bankwata ne bantwala ekitalya mwayimirira nange okuva lwe bankwata paka lwe navaayo singa mwazikiza abasajja naguno gwakasinga tebantanga. Nkiddamu kino njagala mbategeeze kye bayita amaanyi g'abantu.
kambaddire mu kye bayita amaanyi g'abantu lwe bankwata ne bantwala ekitalya singa tegaali maanyi gammwe nakoleeza kabiriiti okuva lwe bankwata paka lwe banta abasajja bona kuno gwakasinga tebantanga naye mwateekawo embeera ne mugaa nti omusajja Seggirinya mulwadde omusajja lwaki temumuta ne muteekawo embeera eventually abasajja ne bansesema ne Fred Kajubirumbuye singa simaanyi ga intaneti bano abasajja singa bayisiza dda mu jenje kalu naye bagenda okulabanga buli time tugamba no kati zibadde bataddewo embeera Seggirinya agenda kwekalakasa tetugenda kukozesa nkola ya kwekalakasa mu kino tugenda kukozesa enkola gye tugenda okukozesa mbagiyita lobadoba style tugenda ku keyboard warrior tuli ba keyboard warrior tugenda kukozesa nkola ya social media tugenda kukozesa nkola ya floor ya parliament gye mubadde mutusuubira si gye tugenda okugenda nedda fono ku internet wokka tubanjirawo omuntu waffe ne tumufuna internet yokka woba osagala internet yokka tubanjirawo omuntu waffe ne tumufuna kati bwe ngendo gatta ate ne floor ya parliament olyokolewo ekitokota naye Minisita Okello Oryem ngenda muteeka ku nninga mugambe please Minisita Okello Oryem wayimirira n'olimba ensi nti omusajja ajja where is the man kono mugenda kutya Mr. Update kono vocabulary zonna ngenda kuzijjayo zonna lwe ngenda okutebulinga ensonga ya Lumbuye ku floor ya parliament bw'oba osagala busaazi ngenda gitebulinga ku floor ya parliament ngambe Minisita Okello Oryem please where is the man nja mugenderako naddala where is the man can you explain to the public where the man is Okello Oryem bino baba wakatyabidde wagambye nti omusajja atuuka ssaawa 9 aliwa where is the man twetaaga musajja nolwekyo embeera bwetyo bweri abali ku the Updates Online page mbabuulira mazima Fred Kajubirumbuye abasajja akyabazitoweredde Okello Oryem where is the man luno baba mumwabitandise aye munaye tunabakolera ki mumwabitandise sound eteredde munga sound terikiriya mungamba sound terikiriya sound check 1 2 mumbuli ekiri kitya nolwekyo mbebaza bana Uganda bali ku the Updates Online page mwebale nnyo mulimu gwe mukoze bana Uganda bali mu nsi z'Abawarabu baganda baffe abaana bali mu biyumba ba queens bakoze omulimu big up queens bw'oli kunonga oli queens wanika omukono bw'oli kunonga oli queens wanika omukono abo tebanneebakako bagambye oba emmere y'omuwarabu esiriire oba enjala etuttira mbiyumba ketuttiremu naye nga tuwaaniridde Fred Kajubirumbuye abo abaana abali mu nsi z'Abuwarabu never joke with those girls si bakusaaga abo abaana bali mu nsi z'Abuwarabu bagambye oba omuwarabu emmere esiriira kesiriire oba kubuzi zifiira mu firiji zifiiremu gosagala busaazi tebeebaka ne bwojja mwenda gwa kiro babaako kuno nga bagamba we want the man free we want Lumbuye free big up abaana bali mu biyumba by'omuwarabu era Abawarabu kati beewuunya bange nti abaana bali mu nsi z'Abuwarabu abakolayo mbu Abawarabu bagamba bannange kiki ekigenda mu maaso emirimu nga gyesaze kubanga omuwarabu abadde yakumanyira nti otandika kumakya okukola emirimu bayisaawa 6 oba ogimaliriza agenda okulaba bw'owaatayo eminwe 2 egy'emmere bw'ojja bw'ogenda ku ssimu agenda okulaba oba ogoya kawunga n'ojja ku ssimu bw'osiika bw'oyisaamu jjiiko bw'ojja ku ssimu mbw Abawarabu bagamba kiki ekyagudde mu nnyumba jjukira Abawarabu bino byaffe bya live tebabigoberera balengera omwana atabuse mbabuulira mazima ba queens big up bw'oba oli kuno ng'oli queens big up mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo era mbeebaza n'okukirawo ate neebazaamu n'Abawarabu Arabs shukran aywa shukran mwebale tuwa internet because internet y'omuwarabu etukoledde kinene nnyo mu lutalo luno nnyo nolwekyo embeera bwetyo bweri abali ku the Updates Online page Fred Kajubirumbuye afuuse Lumbuye afuuse Lumbuye babadde bamanyi nti bagenda muteeka mu kaveera akabulaaka bamwetike bamutwale Lumbuye agaanye muganda wange tosobola kuteeka ngo mu kaveera kabulaaka tejaamu abafuukidde Lumbuye kati omusajja Okello Oryem abamawulire bamukubira atatandise
atandise kuyomba bamugamba yes minister where is the man mbunga ayomba why do you disturb me don't you disturb me kati ato oyombera ki go wagambye abasajja ati omuntu atuuka stop disturbing me stop this ayomba bamawulire bamulimu bamugamba where is the man time za obesawa yabadde ayogerera mu ndala ffe tetumanyi kubanga esawa izo ko yadde ayogerera mu ndala ffe tetumanyi bannange esawa zayiseeko dda n'obudde buzibye okusinzira ku ssaawa ze yayogedde zabadde za kyaggulo twakiridde dda ne tuli ekyenkya ne tudamu ne tuli ekyemisana katugenda kuddamu tuli the man n'olwekyo propaganda munnange tawangaala mu kiseera kiwanvu ekyo nkibabuulira bulijja bali ku the update 9 page nti yagenza okwogera twabadde mbudde bwakulya kyaggulo ne tukirya kyeggulo nkigwa tuli ekyenkya tulidde ekyemisana katugenda kuddamu tuli ekyeggulo musajja tamayina gyali nabo bennyini bali wano ku page we beebuuliza nolwekyo kibi nnyo okwagaliza munno ekibi mbabuulira mazima kibi toyagalizanga munno kibi fenna network yekyanga mumbulire webeeteredde Mr. Update ngende maaso network kirya network egezaako okwekyanga ne bweba eteredde mu ngambe ngende maaso kamandabe abagamba network eteredde Shekina bint Sadiq ongambye keyboard warriors Twitter oye alechoke ongambye kana abasomesa tebannaba kufuna musaala naye badidde sente bazonondedde mugula ticket 3 that's true kyekisinga okunduma Mr. Update tezo sente ze bonoonye zandikoze ekintu ekirala nga kyamaanyi ne bazonondedde ekintu ekitono kyekisinga okunduma n'olwekyo abasajja omupiira gubatuddemu enyonyi yaabwe Bombardier tesobola kugenda UPDF enyonyi Kajambiya tesobola kugenda jukira Uganda zenze nyonyi ze tuyina ezo ze Bombardier neno Kajambiya eya UPDF erimu bitambala ebyeru tewali nyonyi ndala je bakozesa okugenda okufuuyira nga waliwo munnamagye ayagala okufuuyira omuwemba gwe ebinyonyi bigulya nyonyi yemu gye bakozesa yenyonyi yemu gye bakozesa waliwo ayina pamba ayagala kumufuuyira kugifuuyiza ennyonyi ebeereta nga teyifuuyira gye bakozesa okufuuyira omuddo yemu Museveni waba ayina bagenda omiitinga gye bagenderamu kandi imagine enyonyi nayo bannange singa yali muntu singa yajyodde emboko ne bawenyula because ennyonyi ezi ze bakozesa okufuuyira omuddo tezibeera bwe zityo waliwo ennyonyi zonga ezo za mu nnimiro ne kati ennyonyi yeekola mu nnimiro nnyonyi gye batambuliramu gundi ababuuliriddewo point blank pilot nti eno ne Masaka tetuuka ababuuliriddewo point blank ti ne Masaka tetuuka kyovula abannaye waliwo kye bayita blessing in disguise ennyonyi obutabeera mu mafuta osanga omusajja andibadde awatanya pilot abagee mufune pilot omulala yabaavuga eno kagangati keneetuuka abagambye eno kagangati katalina gyejja kutuuka n'olwekyo kyembasaba kiriki temuzikiza akaliro tukwongeremu wano ku social media twongeremu amaanyi tetuzikiza saagala mulirakisinge temulina kulirakisinga kintu bukyongeremu amaanyi buli Twitter muzisindikiza girina okgenda ekiro ngenda kukolayo live mbasomere enamba ya State House ey'ettake enamba ya State House ey'ettake waliwo enamba z'abaminisita naddala owa defense ow'ettake minisita owa foreign affairs ow'ettake bonna ngenda kuzibasomera wano ekiro mubakubire mubagambe tebageza ne bahanding over muganda waffe Fred Lumbuye eri gavumenti y'eggwanga Uganda ekiro ngenda kubeera bize nnyo ngambawa enamba ezo era ekiro munindirire nnyo ngenda kukola live specifically ngambawa contacts ezo mubakubire then muganda waffe tubenga tusobola okubeera nga tumutaasa tukole kye tulina okukola ffenna okutaasa muganda waffe because mbabulira mazima wano wagenda okujja we baagala okumuleeta tewali kalungi nze bankwata nga sina musango segiri nyamuleerwe enfaanana nze nali nfaanana bwe nalina ka face kange Mr. Update nga kamasamasa bwe kati nga ndabika bulungi nnyo naye mulabe kye natuukako Mr. Update ne kati gwe teebereza abo abasajja nga Lumbuye abagudde mu ttaano omanye kigenda okuddako n'olwekyo kye mbategeeza kyekyo tulwanire muganda waffe buli omu kola ky'olina okukola owa Twitter tweetinga
owa internet naye kola kyoyina okukola. Ekirala kyembasaba kyemba mukola profile pic nazo tuzikyuse tuteekeko Fred Kajubirumbuye. Profile pic zonna zikyuke. Buli programu yonna eri live ku online gwe muteekeko Fred Lumbuye Fred Lumbuye. Gweri programu egenda maaso togifaako gwe teekako ka comment ko Fred Lumbuye Fred Lumbuye Fred Lumbuye. Twagala kino ekintu tukiteekemu n'akajanja because oli muganda waffe ye yakwatibwa ewatali musango. Bwabanga yakwatibwa ewatali musango tetuyinza kukkiriza muganda waffe kubeera nga ayisibwa mu mbeera bwetyo. Kyobona bana basajja debewana bannange mumanyi ekiriwo twamukutte n'abantu 9 abantu 9 kale Lumbuye mutulage kwaba abantu 9 abo nabo ne baba banja mpozi banayiyayo bayiyawo mu kibuga naga nti wayi jangu weefule tyobadde ttake tugambe nti naawe kani imagine abasajja bali mu kuswala temukulabanga. Kyovula bana bagamba nze wano nti propaganda tawangala kaseera kanene dakiika ntono nnyo nga tukugamba kati Minister Okello Oryem yabadde alabanga obudde obutaatuuke kye kisinga okuneewuunyisa. Ndoze yadde alaba ati si wantugambye nti omwezi ogujja ne tumanya nti wayi musajja yagambye mwezi gujja naye yagambye jjo nti wesigenda owerera omwenda nkugambye yagenza okwogera nga tunalya kyaggulo kyeggulo ne tukirya Mr. Update wanamaze okulya ekyeggulo ne ntumira ne bufulu tusaawo kyeggulo ne kiggwa ne tulya ekyekiro tulidde ekyenkya tulidde ekyemisana ekyeggulo tugenda kiddamu. Babuulira mazima bano badde batuzanyira buzanyizi ku bwongo. Kati ate kye twabakoze olw'okuba nti mulobadoba style tubasinga babadde balina kye baagala okukola nga baagala in case singa baba basobodde omusomosa ne bamuleeta nga baagala bwe batuuka e Kenya bamuggyeko bamuteeke wansi ayite wansi akakolyo tukagwamu awo wonna okuva ku boode Kenya paka kutuuka ku booda yaffe ya Uganda wonna twataddewo dda abaana baffe bali awo bakanudde eriiso beetegereza movement zonna ne tukuva ku ekyo ne bagamba in case tuyinza okugamba tuyite Rwanda ngera bagamba baba mulese baviireko Rwanda bakonectinge wansi bamuleetere mu motoka Rwanda okuva Rwanda paka ku border awona ne otekawo tiimu yaffe weeri eri alert ne zi drones era ne bamala bamuyisawo bwe bati Butere fungera bira bano ku the updates online page kati akolako ne kagaana ne bapulaninga ekyamazzi nga mugimanyi simanyi eno gundi yabwe kalangala yafadda kati ekyamazzi nakyo ne kiralemerera kati awo abasajja ne babeera mu katubagiro temukalabanga naye nga busungu bwe balina baguze tiketi yes ezo nno tiketi amawulire genfuna Okello Oryem ye yaziguze kyobola Okello Oryem bamukubira bamuga waaye eya tiketi siwakoze otya ayomba buyombi toyomba guwagambye amawulire omusajja ajja kati ate bakubuuza aliwa toyina ansa. Mbabuulira mazima kibi nnyo okutambuza propaganda kibi famusuubira nti muganda waffe tuyinza omulekerera tutyo nti mumuyole kiwedde mutwale tekisoboka mbagambye nze bankwata ne banteeka ekitalya mwe mwanwanira n'enfuluma bwe bankwata ne banteeka Nalufeenya mwe mwanwanira n'enfuluma bwe mbanga Segirinya ndi bweru nga muganda wange Fred Kajubirumbuye yali mu kkomera lwasi nange sikozesa eddoboozi lye mwakozesanga munwanirira nange ne mulwanira n'afuluma. Nolwekyo embeera bwetyo bweri mwebale kusaba mwebale kwebereramu ngenda kubeera nga abawa updates zonna Fred updates zonna ngenda kubeera nga nzibawo kati emirimu gyonna ngiwummuza zino charity zembadde nkola mu constituency zonna nazisuspendinze zonna ziri suspended Segibox naye eri suspended obudde buno nkyali ku matter of national importance ey'okununula muganda wange Fred Kajubirumbuye era bano bannyinaza abankubira Mr. Update tuyina ekibiina eno munejja ng'otuyambe bambi wakyaliwo ensonga ennene nnyo nja kujja kibiina nja kiraba oluvannyuma enkulaakulana nja gitambuza budde bwonna nkyaliwo Segirinya Katonda obulamu akyabumpadde temutya waliwo ensonga ennene era buli ankubira mugamba kati omuntu ankubira essimu olina kumbuuza ensonga ya Lumbuye etuuseewa naye okungamba muno tunawana ekibiina jangu otwempowering Segibox eyo yonna bikyali suspended tukyamala kugusa nsonga ya Fred Kajubirumbuye bw'anaabeera free
awo Mr Update nga obusimu awo nja kubambuli sivingira kumu abasegi box muliwa nga nzija abaliwa abafunye ebizibu nga nzija bango ba mu nyumba nga nzija naye as we talk now enyumba yaffe tenda bakubeera nga ntebenkevu kubanga waliwo amawulire agatasanyusa tweneeterera awo then nga ate Mr Update nzija temutya naye musoke mu nsonyiwemu wakyaliwo ensonga ennene gye tukyalwanako eya muganda waffe Fred Kajubirumbuye n'olwekyo mube bagumu tebababuzaabuza yenna Fred Kajubirumbuye tali mu ggwanga lye bayita Uganda. Fred Kajubirumbuye ali ttake era gavumenti y'ettake yekyamwina kati goloza gavumenti y'ettake eri ku internet eraba Twitter UN yagibuulidde dda bonga bamala gahandinga ova omuntu nga bamuleeta wano bo bayita bafala era nabadde nkyewuunyiza nnyo ngaye kino kisoboka kitya nabadde nja kutya gavumenti ya wano ebakwata Lumbuye n'emujjayo n'emuleeta naye ekintu kibazitoyeeko banoonya ne kyebagamba abantu kibabuze banoonya kyebagamba abantu kibabuze bafunyeyo abamawulire abapropaganda omusajja atuusiddwa mu ggwanga omusajja azze abo singa omanya ebifaananyi bwe byayitinganye dda kati mbabuulira amazima Lumbuye n'amala ajja wano okumanya abasajja singa bamwekubisirizaako dda ne ziserefi gwokimanyi ne mwayi Museveni naye ayagala serefi ne Lumbuye yandibadde agamba wuuno muyinaku singa walabye dda serefi naye abasajja nabo banoonya banaatera okudda kati mu Photoshop badire ebifaananyi babigatte byonna bonna tulaba waawo ffe ba keyboard warriors wonna tulaba waawo enanga singa ziserefi zayina naye enanga muganda wange naye ali wano kati bwalabira alinda update simubuulire kiki ekiriwo eyanditugambye kati nze mugamba bwana enanga munnange kola birala Fred Kajubirumbuye wonte bagenda kumuzza kola birala munnange kola birala ate lwakuba ebibanda babiggala nandibadde nkulikomendinga nogenda noyogerera omupiira netufuna yawo ekibanda awo bino ebiraga emipiira wabangeyo emipiira Champions League yegenda mu maaso Bundesliga olw'emipiira egigenda mu maaso awo manye by'emipiira sibigoberera nnyo enanga ntumuteekawo inabanga ayimbirira omupiira oba tolina byakwogera nga Mr Update batukola bubi okubanga tuli mu mbeera naye ebibando biggala waliwo wano ekibanda wano kyebando simanya firimu gundi biki nandigenza awo nga nkulikomendinga nti musajja ffe ayagala kubeera ng'ayogera mumuwayogere wano omupiira nga oba Mani esamba n'Arsenal oba Aston Villa esamba ne Leeds United ne munnange kino kyo leero kyakususseeko naye tamanyi bigenda maaso omwogezi w'amagye tamanyi bigenda mu maaso bapiso badaso baluso baguso bapaso omanyi mu Uganda buli kigambo kyafuka kitongole kya byakwerinda diso gaso puso luso bonna tebamanyi bigenda mu maaso bonna balaba birabe kati era kati mpulidde baagala kukola yakakodyo bafune yawo omuntu akole Photoshop balage ebifaananyi kwega omupiira gubatuddemu abamawulire babali bubi babagamba mwatulimbye because badidde abaana babakeza wali ku kisaawe ky'ennyonyi ente babamawulire basuze twasuze n'abamawulire awo na TV zonna zasuzaawo zirinze zirabe gavumenti y'eggwanga Uganda ng'ereeta Fred Kajubirumbuye era abamawulire bavuddawo nga banyiivu ne bagamba minisita Okello Oryem eyatugambye nti omusajja ajja n'Okello Oryem ebigenda mu maaso tabimanyi yakomye kusazisa tiketi because tiketi ogisaza lutemerwa liiso nange wano bwe nkubira agenti wange atera okunkolako kutambula ne mugamba nti owaaye nsalira tiketi ngenda Kenya oba ngenda mu America takubuuza nti visa eriwa kubanga okusaza tiketi kyangu nnyo kati n'Okello Oryem yasazisiza tiketi ereeta Lumbuye naye nga ne Lumbuye waali tamanyiiwo kyokka ekindumye ze ssente ezo ku bikozi zaffe za muwa musolo ze babukinzeemu tiketisi ez'okuleeta Lumbuye ezo ssente zisobola okusasula abasomesa ezo ssente zisobola okugula eddagala lya COVID ezo ssente zisobola okuyambako abantu baffe b'empawalingana ddala abavubuka abali mu mbeera embi baziguzeemu eya tiketisi kyokka nga ebifo byonna byazze byerere ku Rwanda Air ekifo kyazze kyerere Turkish Airways ekifo kyazze kyerere mbagambe yatuuse essaawa 9:45 obutikitiki buna Turkish Airways yadde maze okulaninga wali ekifo kyazze kyerere Emirates ekifo nayo kikomyewo nga kyerere kakati ezo ssente zibayonoonyaawo ssente nnyingi nnyo naye ngaawo nambu nabo mu bali ku Robert style n'abasajja basesa mbukati nabo bwe batuddeeyo oba ani yabibabalidde
ndoze nanga yabagambye naffe kakati tukole mu Robadoba style nga NUP jetero kola nane basajja mwe mwera bisaba nange mbona wongo wako Robadoba style mbukakati Robadoba tetujikola Robadoba style tebajikola batyo Ba mwagala okuwasomesa Robadoba style ate enseera segirinya ogibasomesa nseera nnyo ogisomesa ndi musajja wa buwanana nnyo kakati nanga ndoza ibe balide kakati nayo kola mu Robadoba tababimanyi we tubikola amazina amayigirire gamenye omugongo mbabulira amazina bali ku the Apple page mbonamo kati bakoze mu Robadoba style mbabukinze ticket 3 mbuto babuzebuze mbuto temubimanyi fe twagireta Robadoba style fe tumanyi enkozesa yaayo fe tumanyi tukitandika kiggwa kitya era kyovula fe tukosa Robadoba style evamu positive results bado bakoseza Robadoba style evuddemu negative results kyovula banyivu toyagalanga ku amazina amayigirira abaganda bali bagezi gamenya omugongo kati banya bibabalidde ero yalabikinanga yenanga otasukawo mukati naye yavudde no mugadde njala substitute agamba minister Okello Oryem now minister do you know what now let us use the Robadoba style of NUP let us use the Robadoba style bagikozeseze basaze busazi ate ne balabisa kubanga obada tubuuza abennyonyi nti owaye ennyonyi kire kifo bakibuukinze nga bakibuukingidde omuntu agiddeko nti kizze kyerere ne tubuuza abalala ekifo kino bakibuukinze omuntu agiddeko nti kizze kyerere ekifo kino bakibuukingidde omuntu agiddeko nti kizze kyerere ne muswala Robadoba style bw'ogikola terina kuswaza bwe kuswaza ebe efuuse dingi style kati bo bakosa kye bayita dingi style because dingi style ekuddira naye Robadoba style evaamu kye bayita positive results nga fe utera okukola kati dingi style enanga gye yabawadde kati muno bayagadde mubeewole ku Robadoba style naye basajja mwe mwerabisa n'olwekyo abali ku the Apple page mwe bagumu n'ekyesaagala muveeko kwe kuzikiza ba keyboard warriors mwongere okusindika Twitter muzisindikire bo authorities bonna abali mu ttake kibanaye muganda waffe tebamuzza wano mukole kye muyina okukola ne wankubadde nga tukyayinawo akalembereza nti tandadda wano naye temuyina kuzikiza kyembasaba abali ku the Apple page mbegayiridde njagala message eno egende bayiro muliko 2.2 mwenna musheyalinga omulundi gumu kwegayiridde information is power because bana basajja obulimba badde babutambuza nga bwagenze wala kati bw'osharinga amazima kitegeeza obulimba tuba tumaze okubeera nga tububikkako kati gwayagala okubeera nga obulimba tububikkako sharinga omulundi gumu information is power buli muntu yena twetaaga emutuukeko ne baganda baffe abazannya live zino nga tumaze ozikola mwongere okuzipuleyinga muzizannye amazima gasobole okutuuka ku bantu bategeere nti muganda ffe Fred Kajubirumbuye wonte badda bakubeera nga bamuzza gavumenti ya ttake yekyamulira ate ne gavumenti ya ttake naye ebadde terabanga ku musajja agizitoweredde nga Fred Kajubirumbuye era amawulire gensomoddeko amatono gavumenti ya ttake egambye banne kino nga tukirabanga nabo batandise okumwogereza bamugamba tukuteeke mu gavumenti yaffe tube nga tutambula naawe because tebakirabangako omuntu n'akola spark off internet neggalawo eno internet tujja gigabana tujja kuggalawo internet Mark Zuckerberg tujja kugamba nti sooka oggalawo paka nga kiri kiteredde baye tebakirabanga n'olwekyo temulina kuzikiza newankubadde tulinawo akalembereza temulina kuzikiza naye nga mukimanye nti Lumbuye mu Uganda taliimu Lumbuye ali ttake okumanya abasajja ano beeyita abagezi twagenze ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe nga bataddewo abasirikale nga bangi kati we bannengeddeeko Mr. Update can you please go back ne bangoba Mr. Update nenfuna akafo kange wenzira mu mmotoka nendaaza kati nensindikayo ttiimu yange ey'abaana nengenda nga mbasuula nengenda nga mbagabanya abaana bange mbagabanya jjukira ku airport awo olwo abakozi b'emirimu mingi nnyo abamu abavuga uba abakola kikati abaana bange ne babeeraawo we batyo nga tiimu yange eyakawempe nenjigamba mbeeraawo nga mwetegereza nga bali alaati
nze nga bangobye Mr. Update ne keeping a low profile timu yange ngajigamba kiri kiti anti bano basaabaze balala abasaabaze abajidde ku Turkish Airways ekirecho nempitako nga bana ne mbabuuza ennyonje mujiddeko kubaddeko omuntu gwe bayita Fred Kajubirumbuye oba muyina embeera gye mulabyewo yonna ati atufulumye bulungi nenfulako n'omukyalo omu nangamba nze sembyeyo n'okufuluma tewali mbeera yonna ebaddeko ku nnyonyi okwo era n'oyo gwe bagamba nti bamuleese twabigoberedde ddadda nga tuva Istanbul tajjiddeeko kubanga ennyonyi abagijiddeko abasinga babadde yazze bwe yavudde Istanbul yagudde Rwanda kati abavudde Istanbul nga bajja Rwanda ne bavaako then we batuuse Rwanda waliwo abeeyongeddeko nga bajja Uganda ne balinnya ne basangamu n'abasaabaze abalala abavudde Istanbul kati abagibaddeko bonna nga bannayuganda nga bonna bagoberera bulungi nnyo ebigenda mu maaso era nabo bagenze okulinnya ennyonyi nga bamanyi Fred Kajubirumbuye kwali kyova laba waliwo ambuuza Segirinya abasaabaze bategedde batya nti Lumbuye taliiko. This is a global world. This is a .com generation. Mu .com generation abantu kyababuuzaabuuza na kubalimba kati abantu bagenze okujja ku nnyonyi buli omu nga yeetegereza okujjako nga mugamba mutadde no migugu emabega nga we mugamba ate era mwali mutadde migugu emabega era emigugu gyandimaze ne givaayo wali nga gituuse wali entebe kakati abantu bonna babadde alaati ku nnyonyi eyo nga beetegereza teyajjiddeko naye nga ekifo kye city number 12 yabadde waawo nga nkalu era waliwo omusajja yangambye nti nze city webange badde 12 nze mbadde 11 kati 12 ebadde nkalu ekifo kyazze kyerere nolwekyo mbabuulira mazima abasajja bayagadde bakose ku Robadoba style eyo gye bakomeza embeera bwetyo bweri abali ku the Update online page njako kanyongera okusaka amawulire amalala genfunawo gendeeta Fred Kajubirumbuye updates weekuumire ku the Update online page ebyakagwawo bye tuleeta mbagambye ennyonyi gye bayita kajambi eya UPDF badde bagala bagikozesa egende Istanbul ate ekirala ennyonyi temala gabuuka negenda ku airport gye weetalina kugwa negwawo oba basajja bawano b'ebintu bye Uganda ebintu babikola batya kati agamba pilot buuse ennyonyi gitwale Istanbul. First of all ennyonyi bwetuuka erina okubanga erina weegenda okugwa nga n'aba airport eri bamanyi ne bagamba omusajja gwevuga genda woonolaba space woonogwa bino si bya mmotoka mu Kampala nti woosanga parking wooteeka bannange ebintu bino banaye batunabisomesa ddi oba mulya mmere kitugimma abaana buli wolabanga ennyonyi nga erandinze ewantu era webadde erina okulandinga airport yonna ebeemanyi akulira airport abamanyi era n'abawo abagundi webeerandinze webeerina okulandinga teraba wali space nti weerandinga weerandinze webeerina okulandinga kati ogamba omusajja kwata kajambi eya UPDF gende take ojjeyo Lumbuye omusajja babuuza kati n'alandinga ne bamugamba olaba space wolandinga can you imagine no wabombadi era bwabagambye nti kale singa ebadde namu kati nandikoze ntya naye ogamba gwolaba space wolandinga kati bo bagiyita mmotoka nti bwobeera mu kibuga muno woolabe wali parking ng'ogamba omwana nyigamwawo gamba oyo waboda ajjeyo fetuteekeyo ebyennyonyi si bwe biba nti waboda ajjeyo gwoteekeyo bannange basajja mu lwaki temutambula abasajja tubakolere ki bano bannange basajja tubakolere ki sungu bukutera okukwata Mr. Update kambasibule